subscribing onyigena akade osobola kubanga updates zonna ozifuna bulungi nnyo. Yes, chadachi Abacholi oba abantu abava mu northern region oba Acholi region bavuddeyo ne bwino owenjawulo alaganti waliwo engeri gye bazze babatugumbulamu nga babawa obutwa naddala abakulu ab'enjawulo abali mu bifo ebya waggulu nga bava mu saidi ye Acholi era mu mbeera eyo bavuddeyo ne balisting amannya nga kugana amannya bavuddeyo ne bagamba nti wotunuulira abantu bano enfa gye bazze bafaamu etetegerekeka olw'ensonga nti bazze balinda reports ez'enjawulo naye ng'ate mwattu teri n'omu abawa report kasita bamaloziika abantu bano ebya report teri addamu kubimanyaako teri addamu kumanyaako kikya segundi ne gundi era mu mbeera eyo kino kiddiridde olw'okuba nti Speaker wa Parliament abadde Speaker wa Parliament Jacob Oulanya mwattu naye yafudde mu ngeri etategerekeka olw'ensonga nti bavuddeyo okusinziira ku tatawe na gama nti mutabani we nga tanafa ya mugama nti bamuwa obutwa eranga eno statement yokka yalese obuzibu mu ggwanga era nga buli omu kwe yeetooloolera ne yeebuuza ki ekigendera ddala mu maaso naye omukyala amanyiddwa nga Cecilia Ogwal Kyaddaaki avuddeyo ne bwino n'agamba nti wojukira bingi ebize biberawo naddala ku bantu abava mu northern region oba saidi ye Acholi engeri gye bazze bafaamu omukyalo ono avuddeyo n'agamba nti waliwo amanyiddwa nga eyali gulu chairperson nga manyiddwa nga Walter Ochora n'avaayo n'agamba nti waliyo Julius Okara waliwo ne former deputy inspector general of police amanyiddwa nga Paul Okech kwotadde ne Jacob Oulanya obulira n'agamba abantu bano balina engeri gye bazze bafaamu naye nga mwattu w'ogyetegereza teri avaayo na report nambulukufu kubaako ngeri gy'annyonnyola abantu be Acholi region kiki ekituufu ekiba kibasse omukyala ono agamba nti Ayume was an accident and then even the vehicle that killed Ayume became a problem to be identified. The circumstances under which Ayume died were not very clear to us. Obulira omukyala ono akyayogerera ddala ensonga omukyala Cecilia Ogwal nga ye woman MP Dokoro County alagira ddala nti saidi ye Acholi eno eyina engeri gye bazze bagitamu abantu naddala abali mu key oppositions naye ng'ate teri ripooti n'emu evaayo omukyala ono yavuddeyo n'agamba nti for me as a mother the day that Oulanya was elected the 24th day of May 2021 he fell sick. Owulira nti ye ng'omuzadde olunaku lwe baalonda Oulanya mu ntebe ey'obwa sipiika nga 24 omwezi ogwa May 2021 omukulu lwe yatandika okulwala n'agamba the onus is on government now to offer the facts teddimulire eri gavumenti eno okubanga ereeta bwino omutuufu lwaki abantu bano baba bafa obulira ensonga bwe zityo bwe zikyakutte wansi ne waggulu ku bya Acholi region abantu abaveeyo buli omu alagira ddala si mumativu omu yagambye bagenda kwesonyiwa Parliament bonna baddeyo mu Acholi basirike embeera bwetyo bwekyali naye nga nze nkugamba ekintu kimu Progen Media fulu atusumbuwamuko naye mwatu tujja kuba tukutuusako buli ggulire eryetooloola eggwanga lyattu Uganda likinga commentinga era osubscribinge.